talente yangabe abakyala bange mwenda muzini oba mwalimu omanyesanga lunaku lwe nava ebuddu ojjeko amasempeewo sisupapa wa sirikeeki omuntu gotakyabuuza bwayimbe ku kyate kati oyanirizanga bwaniriza kubakozesa nnyo sensi yerwaki siyimbe ina bizibu kyate kati abakazi nyinangaana okubalema lwe yagenda kiruma ngasi buvuno babwa naye batoli mu mudu oyo omukazi bwafiirwa ne bamubikira ewaabwe kyosookezako mu ddiiro osooka kubuuza lwanadda alimiranga gyakaaba isedi mwobuuza okuziika kwa ddiggwe liyogera ne lwanadda ezo tezibambisa tubula naye ku sayidi eyange omuntu eyamera ebbeere seetagira ddala mbe wano baagala nnyo bannange Ibana wikendo nadiitayo netukanye akuyita bulugube era saagala osemerere sengamabanawo balimuka magiriti kubamala abalimonda nesene nesasula abaanabo balimuka magiriti abakazi buli alyawo enfaanana ye yanjawulo oba okyatenda ebbeere eryewubira mu fesi owakabina n'ava eno okyambulako ku nsingo oba okyatenda ate ow'endege y'eriiso ajjawa matuka esayidi okyambulako ku nsingo mpozi ne bannange kwagaddeko byanzikiza teweeraga mu bannange olw'ensonga nga zino kwegombyeko bbeere naye nga teno mu feesi tolagika mu bannange yaba bawakisa tewejjaayo semukame mulira mundu eno omuntu tewali bannange awo nendya ku nnyama ensiike wamesebuusa n'akola mikisi abakazi buli ali wano enfaanana ye yanjawulo oba okyatenda ebbeere awatewendegeera ajjaba matu gesayizi okitegedde ekyo oba okyatenda ebbeere ate ow'endoddo kamala ajjaba matu gesayizi ogamba nti ate bannange oba okyali awo otenda ow'eriiso eryenyoola najjava ate erisayidi nogamba kaŋŋende ono wazina bannange bagaddeko byanzibiza teweeraga mu bannange olw'ensonga ezino kwegombyeko mbeere naye nga teno mu feesi tolagika mu bantu bano nyaba babakisa tewejjaayo nze ndi muntu walinnya naye nange era nkemebwa gwenfunayo agagonde nemalako ekyalomunyimbisa biki bino kamera ziri wano zineetoolodde munyimbisa bintu sibitegeera. I'm under influence of these people. Okay? Badde nsaaga wali endala kuba
Sumarula leka tuchekole Kali na sente leka takepari Iyana misembele Waka Lera mdido Gasina gena maso mukule kumugala banyumiro Kati nyina surprise yammwe Kansoke nyibawe gasina gena Nyina mukwano gwange muganda wange my boy Jagala je abakubiremu waneno Sibo kiri We are here to celebrate Ugandan music. We are here to celebrate Western Uganda. No woman. Obo Segera. Jagala mbakubeko surprise. Sema surprise. Are you ready? What can you say? What can you say? Santa. Dinako.
kuna chi omani Edirisa abamukama wange kasinafuuka Gravity kimanyira omutakuwa wattakwenya era nandeeta mu big talent nampa omukisa nenyingira abantu kati omuwulira nga alina bonna waali nga nina obusobozi mba nina okuyitawo nakiri omanyi abayimbi abasinga bangwa naye wasanga omuyimbi ayagaliza batini nnyo kati gogamba ebikazo wakabiwuba bwoti gogamba kazo wakabiwuba bwoti Edirisa wakani enakuzamazika 12 November tugenda kubeera ku festival ya Edirisa Mufuza Ekololo nakiri era kimanyi mugenda vaayo nomujje ate omugata abayimbi bagenda kuba bangi nabagenda okwa surprisinga sizezeka ekira enaku z'omwezi nga 1 October Lokoto Cricket Oval nakiri Local blessing for the time. Ogo gwe mukwano gutakola ki ogutafaawo owese Uganda siko kiri tugere mu maaso yama sayisenyo
88.8 CBS FM.